business abantu baffe mwenna tulwana ku palamenti ya Uganda tose kigenda mumaaso okukiraba ensonga ezikutakatiza ddembe lya buntu abantu baffe 18 abaakulawo abantu abattibwa mu November 2020 nga kwe kuli John Bosco Kibalama eyabusibwawo talabika Peter Nabukenya eyattibwa Frank Ssenteza n'abalala bangi nnyo nga bw'obamanyi Danny Kyeyune so ensonga ekutte akati olunaku olwaleero palamenti ya Uganda etudde era ng'emu ku nsonga ereeteddwa emu ku conditions etwatuwaddeyo okukoma mu palamenti omulundi ogwokubiri bwe twatuula mu palamenti wiiki ewedde ku lunaku olwokusatu twategeeza nti no twawuliza statement ya minisita ku nsonga okwemulugunya kwaffe ne tuweebwa ne tusaba paka leero okukomawo okubako kye twogera so olunaku olwaleero tuzzeeyo mu palamenti ne tubakubira ku floor ya palamenti files zonna n'obujulizi bwonna obuli videos eziraga abantu nga battibwa obujulizi obulaga ab'enganda z'abantu engeri gye banyumyamu abantu abo gye baabulamu okukakasa nti ddala si kituufu nti abajulizi beekweka wabula gavumenti eyabeekweka neegana okubaggyako obujulizi ate nga n'abalala gavumenti beegamba nti tebaliiyo tuleese obukakafu nti ddala gye bali national IDs bazirina passport bazirina voter slips bazirina nga ddala si kituufu gavumenti kyeyagamba nti abantu bano tebaliiyo so ekyo tukikubyeko tukiyiyeeko amazzi ne tubaleetera obujulizi bungi nnyo obujulizi tuleese bungi nnyo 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 mulina videos eziraga obutujju obutemu abantu okukwatibwa nga tebawozesebwa bingi mu bantu abantu abakolera ku byennyanja fishing communities ensonga z'obusiraamu byonna tubirese mu nsonga eno muli kyoyina yaffe era bwe tumalidde nga enkalu senywedde nga twagala ngaffe aba opposition nga kye tusinga okwetaaga kufuna results ku bantu baffe ababusibwawo 18 okulaba nti abaakola ebikolobero ku bantu n'abaabatta babeera nga basasula era tumaze ebbanga lino mulonda mu palamenti wedda nga tugezaako okulaba kutema mpenda okulaba nti tufunya tutya amazima n'obwenkanya we biggweredde nga palamenti esazeewo ebintu bisatu wano wammanga okusookera ddala nga lead of opposition naffe tubadde tusabye palamenti ya Uganda okubeera nti abantu bonna abaakwatibwa ku nsonga z'ebyobufuzi bateebwa mu nnambiro nga tebaliiko kiki oba kiki wabula ekyo attorney-general wa Uganda bwe tumaliriza ng'akkaanyizza naffe nti agenda genda akontaktinga chief justice akontaktinga principal judge chief registrar of high court aboza kwasaganya n'ensonga z'amateeka z'okuddukanya ekitongole ekiramuzi wamu ne DPP akola ku kusindika abantu mu makooti okulaba lisiti z'abantu bano abatudde mu makomera oba baprisoners oba tuyita political prisoners n'agamba oluvannyuma naba bafunye lisiti eyo bamaze okukompayiriza bagenda kujja bategeeze palamenti ensonga eyo era balabe ng'abantu abo batiibwa ekyo kye kisonga ekikkaanyiziddwako tulindiridde mu sipeesa eno ya palamenti okulaba nga attorney general n'abakulembeze ba gavumenti nga bateeka mu nkola oba bawa ekitiibwa ekyo kibasuubiza bannayuganda ekyokubiri nga opposition tubadde tusabye wateekebwewo akakiiko ak'enjawulo akeetongodde akayitibwa judicial commission of inquiry kanoonyereze ku nsonga zino zonna ze twatadde mu kiwandiiko kyaffe ensonga zino omusanvu okuli ba political prisoners abantu abatulugunyizibwa ku nnyanja okuli ensonga z'abasiraamu abasibwa nga tebabuzisibwa okuli abantu abaludde mu makomera yadde siba yabufuzi naye nga bakwatibwa ne ku poliisi oba mu prisons okuli abantu okubeera nga batulayibwa mu court martial ng'ate basibirya nti balina kubeera nga bazisoma kooti z'amagye ensonga zonna nga twaziteekako nga tusabye zibeere nga ensonga ezo zitunuulibwamu nnyo era wetumalidde nga judicial commission of inquiry nga palamenti esazeewo ng'ekulembera sipiika ne Tamongo yakubiriza palamenti ya leero nti tekyetaagisa kuteekawo judicial commission of inquiry kuba kijja kuleeta cost implication ku consolidated fund nga bagamba sente zijja kuba nyingi ez'okuteeka mu komishoni eyo okutandika okunoonyereza ku nsonga ezo sente zijja kugenda nyingi ekyo kye bakoze naye ne bamaliriza nga bagambye nti badde mubawe Uganda Human Rights Commission okuyinza enoonyereze ku nsonga zino eno no Uganda Human Rights Commission yeekubibwa omukyala wangatya so tubadde tulinamu obuzibu olw'ensonga omukyala yavaayo okukemabega n'ategeeza nti ali mu kuti atambulira mu kutiisibwatiisibwa oba ali mu kutya olw'ensonga y'okuba nti nno abanywa okuba ne batya n'emmondo mu meeting so ffe nga tulowooza nti omuntu akolera mu kutya ayinza okuba nga okunoonyereza kwe kulimu ebituli okubibwamu ebituli
mweso kutayiza kumanyuba bamutisiza tisiza kubanedda chukana tumale twagala bateko akachika keto ngoleje akajudicial commission of inquiry ngakole kwenye nsonga naye tekisobose speaker nategeza ati bagenda kuengagea na Uganda Human Rights Commission nemo meeting abalina lead of opposition n'abakulembeza offside ya government bategeza commission kikiragala era bakiretera okujulisi bonna n'abajulisi bonna abali eyo ebweru ku nsonga z'abantu baba babusobona ababattibwa ensonga eyokusatu ebadde ku committee ya parliament tubadde tusabye nti ne parliament yennyini yakolemu akakiiko ak'enjawulo eronde mu babaka ab'enjawulo n'abantu abalala tukole olukiiko olulala ne parliament naye noonyerese ekoze independent committee agendayo mu field enoonyereze agende mu makomera agende mu masemu ebiki byonna naye ekyo bamaliza kubannaffe bagambe tegereje waliwo uganda ngeje waliwo human rights committee ya parliament tukozese committee eyo naye ne bagamba nti olw'okubanga eyinza okuba n'obunafu wano ne wano bagatteko ne committee eya ministry of internal affairs zonna zibeere nga zitandikirewo ddala omulimu nazo okwongera okunoonyereza ebyo ebintu n'okulaba ng'abantu abakwatiddwa mu ngeri ey'amanku ekyo n'okusibibwa nga tebawozesebwa babeere nga bateebwa n'abo abattibwa abo ababikola ebikolobero byabwe babeere nga babisasulira ensonga esembye ebadde ey'okuna ebadde yakubeera nti abantu abatwalibwa mu court martial nga bawozesebwa nga tebannansi ekyo speaker of parliament akyogeddeko n'agamba nti ensonga eyo tebasobola kugiteesaako kubanga omusango kyali mu supreme court abantu bawangula court of appeal constitutional court yayisa nti mona omuntu yenna nga munnansi nga si munnamagye takkirizibwa kukozesebwa era neeragira nti abantu bonna bonna abaali basibiddwa mu makomera agamatte nga bannansi baveeyo batwalibwa mu kooti zino ezabulijjo wabula gavumenti egambye nti yajulira erina omusango oguli mu supreme court era neegamba nti tesobola kukyusa bantu abo paka ng'omusango gwa supreme court gumaze okuwozesebwa so okusinziira ku nsonga ezo zonna eyo y'ensonga eyokuna ne bagamba nti eyo balindeko supreme court bakole omulimu gwayo kubanga parliament tesobola kubeera ng'ettamu okuyingira emirimu ja court so ensonga bwetyo bwewadde naye nga by and large okutegeera kuwali eyo ekintu kiri kimu kyokka kyokka brief naze kyenkuwa nti nno owetuviiridde wano nnaku olwaleero ku nsonga z'eddembe ly'obuntu akakiiko ka palamenti ak'eddembe ly'obuntu kagenda kutandika okuddamu okutunuulira ensonga ezo uganda human rights commission egenda kuddamu okutunuulira ensonga ezo ate ne attorney general alina okudda mu palamenti nealipootinga nga maze okukontakitinga ba government officials abantu bonna abali mu makomera nga tebawozesebwa nga bakwatibwa ku nsonga z'ebyobufuzi ebyo bye tugenda okufollowingako ng'ate bwe twaddressinga ne avenues endala kubanga kimanyi bulungi nti mu mateeka waliwo ne avenues endala nyingi ze tusobola okubeera nga tukosera tukyagenda nazo mu maaso ez'okugenda nga tuwolereza abantu ez'okubasabira writ of habeas corpus ababuzibwawo ne spare applications ez'enjawulo tujja kugezaako buli kye tusobola okulaba nga tulwanirira abantu baffe okufuna amazima n'obwenkanya naye tukubula bannayuganda bonna abali eyo teddembe ly'omu teririna political color teririko class teriko wa security teriko atali wa security n'olwekyo ffenna tujoyine ng'amaloboozi gaffe abantu bateebwe ababuzibwawo bateebwe tuvumirire ekiwamba abantu kubanga si kirungi ate kibi nnyo naffe tulaba nti ne mu gavumenti ezasooka kyekyavumirizanga gavumenti ezasooka kyekyasinga okuwulikika kakati ne bano ne babanga kye baliko era bannaffe bakoliriza bamu bakirese n'okutuma ne bagamba nti kibi nnyo gavumenti okuba nange sana eyogera ku bintu by'okubeera ng'abantu babuzibwawo tekirina kubeerawo mu uganda nolwekyo ffenna tulina okukibuulira bannange bakwano bange mwenna abaliko nsigadde ze Shamim Maliro mpaka mu mukyalo wa Kampala ate Shadow Justice Minister tuli wano ku palamenti ya Uganda e Kampala eranga ensonga za ddembe lya buntuzi ezikyagenda maaso mu palamenti ya Uganda. Ne bu abla?